Buganda Ssemasonga ey'okubiri ey'okugabana obuyinza eya federo. Twagala obuyinza mu nkola eya federo kubanga obuyinza bujja kutusobozesa okutuusa obuweereza obulungamu mu bantu naddala abasookerwako mu byalo. Federo ejja kutuwa ekyanya okusoosowaza bye tulaba ebigasa abantu. Twagala okubaako bye twesalirawo nga bye tulaba bye by'omugaso eri abantu bawano mu Buganda. Gye gimu ku miganyulo gya federo. Era federo ekuyamba okulondoola ebyomugaso ne tubituusa mu bantu nga tukozesa empeereza ennuŋŋamu. Empeereza ennuŋŋamu evaamu ebigasa abantu, erongoosa ennyingiza yaabwe, ebasobozesa okusomesa abaana anti ennyingiza yeeyongedde, ebasobozesa okusula obulungi nga bwe mulaba abalimi emmwanyi basulako obulungi ate bali eyo mu byalo, ebazisobozesa okwejjanjaba nga balwadde, ekendeeza ebbula ly'emirimu. Empeereza ennuŋŋamu etondawo emirimu, eyamba abantu okwongera okutegeera Ssaabasajja Kabaka n'ennono anti ng'ebyomugaso bivudde wuwe. Mukawulidde ako?